Awa nukinawa. Kumpia tu kusambira dala. Hila, mujenga mweta isa tese. Duwaba kwa golo nga musambu kuziro. Ebigambo byentandise nabyo kwali kuwera wakati w'abatuze b'e Kinaawa n'abakozi ba Delta TV nga bakulembeddwamu abakulira omulangira Ndawula William nga buli luuyi lwali luwaga kufukamiza lunnaalwo mu mupiira guno ogw'omukwano. Era mu misanvu eyo tugenda Balinda. Ogenda kulukuta ne mukamange William wali. Deka, ngenda muzzaako buzza tugutekeyo wali omulimu tugumalirize era tukiggale. Era nzikiriza mu ttiimu eno ya Kinaawa. Tegena kuba timu ya Delta. Dibaba wengine wadamuza ya jikuwa mwadi negoro neemu. Kubanga, baliba kubobu bazizi. Dabe china wa mwadi bade mwe, wabate mudja. Adibaso watu sanga wafe ni watu kubia iso lechisoboka. Olunaku uruwe gulo, lwezaweze na kuzo mwezi mwenda. Bulijezi dangibuwa, ilanga za genzo kuwela sawa tane zo kunchia. Tuwabade bataka kuchalo Kinaawa. Kuruwe na kauka mdistrikti ye wakiso. Ulu kwa gala ukubida bedufu ilaba tuzebe Kinaawa tuwaba wade omukiso gusemba yo kulie bigambo byabwe bakirizenti bakukubwa wabula neberema nga nabandi bakira bogera bakimba nga fobe tuwede muka nda ndoazinzo ukubida satu kwemu banyizo bako basatu mwemune mufuna emu onobutafuna neche manyi na mupira Kinaawino guangula kubanga kine chalo chafe ngo mupira tegunna tandika golo yaba na Kinaawa yalabisemo mutuzo mu avuga boda aliko byakoze ebyabadde bikakasa nga bwateetaga golo yonna kuyingira mu katimba kabwe. Ngazi kunokiriza okwera sawa 10 ezakaongezi difiri yaje ko mupira gunaka uwo olwenju zombi ne zole serianye. Olw'okubanga namungi w'omuntu yabadde yeeyiye ku kisaawe kino ewasambiddwa mupiira bannakinaawa abamu basazeewo okugulabira mu miti waggulu ng'eno obwedda bajja ne kubibala. Bakira omupiira gugenda mu maaso ng'abamu ku bavujjirizi bagwota buliro okwabadde aba Focus Construction Company chapa abakola Prestige Sesa Juice Ntake Bakery n'abalala bangi. Mwachitundu ekyokubiri Salongo Lusiba Jime okuva ku Delta TV yalengedde akatimba ka Kinaawa olwa abakozi ba Delta TV amazina ne gabe yimirira. Banna Kinaawa gala bisenga agaba wedde olw'okubulwayo omuteebi yenna alengera akatimba ka Delta TV yaddenga buli golo yaabwe yabadde grab wanana era nga abamu ku bano basazeewo okusala eddiiro nga tebeetekera. Wabula mudakiika ezisembayo omuzannyi wa Kinaawa yalengedde akatimba ka Delta TV era olw'okubanga bano ekisaawe kyabwe wabadde toyinza kwawula muzannyi ku muwagizi olw'essanyu. Oluvannyuma lw'omupiira guno okuggwera mu maliri bano bagenze butereevu mu bunnya ziyite penalty Delta TV mwe yawangulidde Kinaawa golo 5-3 nga na zino zaabadde zaakasa mmeeme.
abakozi ba Delta TV esanyu lyabuzo kubatta oluvannyuma lw'obuwanguzi buno. Abatuze b'ekinaawa kyababeeredde kizibu nnyo okukkiriza nti bakubiddwa era nga bino bibogeddeko naffe. Wabula twagala bakakasa ttiimu ya Kinaawa eri krimu ya Kinaawa egusambira mu Uganda n'ebweru wa Uganda si yebadde mu kisaawe, naye njagala okwebaza ttiimu esambye yeebale efuye abasajja baddeyo tagasajja ganene oba gaviirawa. Delta TV mwebale, tukoze kye tusobola naye omupiira bwe gutyo kunyumirwe, ekikulu tufunye essanyu mwebale kutya naye olamukolanga bwe mutyo mpiira kunyumye mwebale tukuba naye musanze abaana baffe enfuufu yabayingira naye mujja basanga nga watutere nga tewali kafuufu naye tukkiriza mutukubye naye tugende mwali yenu tugende tumenke era ne bwemuba muze ne mukomawo tujja bakuba kuba tubadde tubeetegekedde nga tulina ttiimu bbi sooka okwebasa abadde tusa beebale kujja okutulaga omukwano ne tuzannya omupiira nga tewali buzibu bwonna ne tubeera basanyufu so n'ekyokubiri oba ttiimu ya wano si yeebaddeweyo si nsonga ekikulu tunyumiddwa tweraze omukwano era mutulaze omukwano olulala mutuyitanga ntumiddeko maama taata wange bamuyita muzeeyi byaku ne ziba. Akulira abakozi ku Delta TV Tukole omulangira Ndawula William nga bulijjo alaze nga ttiimu eno bwe babadde bagyetegekedde songa n'abasambi ab'enjawulo ko n'abawagizi baliko bye boogedde. Nagera n'enjogera nti ffe tetukuba na bakuba nga balowooza tusaaga banzije mu kisaawe olw'okuba nti nsala nnyo ne bagamba awummula wummula abaana ne bagamba kabakole omulimu twasize kasiki lutwali kasiki era tetwabasuubiza ne mbaze yabagamba nti kwe tubakuba ne bakyala bammwe tugenda batwala era kye mmanyi bakyala baabwe bali wali ku motoka bamaze ne bakkiriza naye nga twagala okwebaza abantu b'omu Kinaawa mwebale nnyo okubeera obwa Seruganda mwebale nnyo mwebalire ddala mwebale nnyo twaniriza nga Delta TV tusiimidde ddala ekisookera ddala ffe kye twanonye tukifunye abantu b'ekinaawa beeteeseteese bulungi abawagizi ne bajja mu bungi omupiira ne gubeerera ddala mulungi so focus egenda kwongeramu ssente ate tubeere nga buli we tugenda twongera okutunda Delta TV ebeerere ddala ennungi ennyo mu bantu. Abantu ba Kinaawa tubeebaza mutukoze bulungi nnyo kubanga TV yaffe mugiraba ate tukakasa nti ne bye tubaweereza birungi naye nga bwe twabasuubiza nti tujja bakuba akapiira tubakubye omupiira gubadde mulungi tubakubye goolo ntonotono ezitabatiisa nnyo tubakubye goolo 5 ku goolo nga 3 kale ekitegeeza nti tubasingidde ddala. Omupiira abawagizi abalabi babaddewo bangi nnyo okuva mu bitundu eby'enjawulo era Delta TV Ewangudde omupiira gubadde mulungi nnyo zenyongera okwebaza Ssaalongo Lusiba Ssebo weebale akantu mwekali Ssebo naye tweyanzege mbakubiriza mwenna mwongere okulaba Delta TV tewali kisinga essanyu lyofunye wano lyesanyu eriri ku pulogulaamu zonna eziriko n'olw'ensonga eyo bw'ova wano tojjaako limooti suula eri TV ebengo sigade kweyoka Delta TV Tukole kati so tubakozeemu akasurprise nti naffe tubadde bangu so n'olw'ensonga eyo kati buli kyalo kyonna ekiri eyo ekitwesunze ti ttiimu Delta tujja tuli mu kkubo tugenda babeera bubi. Delta TV ekyagenda mu maaso n'okutalaaga ebitundu by'eggwanga eby'enjawulo ng'esamba omupiira ogw'omukwano n'abatuuze abatali bamu. Yenze Lubega Sadati ku Delta TV amasukulu.